Uganda, Byogere. Komiti ya maliriza atela ne parliament ne kiriza ngesazewo nti Brian muntu muzi wa misango, he's a criminal, era atekeddwa okwatibwa ne polisi agende addemu emisango ejoka basanya abaana abobuwala nejo defilement abaana abatanetuuka. Twategezebwa nti yalinga akuumibwa n'amagye aga section ya SFC. So byonna byonna tusabye government eje enyonyole parliament. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Akalamu. Panja afandi. Yowani kalufu. Afandi. Nsonga jemba denkwevu zake wa dekwa tagana ya kukuya Brian White. Yes, sir. Parliament ya sazeo akwatibwe. Na ye kati ngafe alama uli yetuwebu za ntwekuwa kukwati wa atani chite kibadi mungkola oba wachaliwa kunuwa nyelezo kugena masa ila. Ulawa na mwenye uze kwa hecho chanyini. Mbade mkusawa mga tuta ntokupodinga. Mkutoto le story ya Brian White. Yes. Mbade kudifune mjivu wayo. Yes. Mnangu tugejing. Uvoli yao. Tuina polisi nongo semu. Uwa polisi charimu. Na ye, yes sir. Insonga iyo mwami Brian White. Yes sir. Fe twata nkukudino nyeleza akonge na kuzongeza 15 ugomukaga bila ali. Na inga tugenda kujigestaringa twasoka ne tulaba mu finger kala abasirikale kinnomu. Ne tulaba akatambya kali katambula ku social media. Yes sir. Nera kala ganti nga we wali waba wala mtufu abali abatali mu mbeera nga batulugunyizibwa. Tugamba kati abasirikale ekinnoomu ne tukasharinga oluvannyuma komishona wa department gye bayita SGBV ekyo mu bujuvu ye Sexual Gender Based Violence Department. Negamba police esobola kufuna information from any source. Yes. Neji treating as an intelligence. Netani kunonyeza. Oboli yao wefuna evidence. Neji criminalizing erumsango ne kutwala mukopi. Yes. Era nakiriza nagula omusango nga guno musango twagubatiza. Kanko se kigambo ekyo. Munga twaguwa reference. Okay. The difference ya go ye research kenda munya. Yes. Eyo mwaka gwa 12 mu makanya. 12 mu 2. Muganda ale kakalala kakaramu. Yes sir. Police embagirawo yatandika okubanga enonya abawala bano nga emitgene wacho kubanga eba nunura. Yes. Jebali. Nga bomanyi ebiseera ebyo Brian yalina abakuumi ate nga bakambwe ddala. Nga ffe enkola yaffe nga tuyita mu mitendera ne tusooka ne tuinfominga abantu abaali ba deployingayo okuba olukusa butaleeta kye tuyita friendly fire okubanga tuwasaganya amaanyi. Yes. N'ebitongole bikuuma ddembe byonna. Weebale nnyo. Katwali tetuna kudibwamu. Department ya femu eri police headquarters bagiyita Child Family Protection Unit CFPU. Ng'ekwatagana n'omusirikale waffe omukulu ate nga mukwano gwammwe mu Mr. Hassan Kasingi. Yes sir. Si mukwano gwammwe ni mukwano gwaffe mukama wange. Oyo musajja mukwano gw'abantu naawe oli mukwano gwaffe nnyo ate naye era njagala nfune emikwano ng'egigye musajja oyo akoze emikwano era nga bw'olaba engeri gyali omuganze ye wammwe ne waffe muka musajja muganze nnyo ate nga mukozi. Kakati Mr. Kasingi n'atwala n'agenda n'ekitongole kino. Yes sir. Ne bafuna yafuna ekitongole ekimu kye tuyita organization private organization naye nga ngaina 8 mu understanding ddala mu nsonga z'okubanga tuwanirira obwenkanya n'okuwanira abantu abatalina mwasirizi.
era bagende wa Brian White nga bafunye obukuumi kuva wa commander KNP Mr. Moses Kafero era na batwara amene abasirikale ne babe escorting ne batuka wa mwami Brian White batuka wa Brian White tebamusanga yo yes sir nera basobola okubanga bagenda mu maka ge ne bajjayo omuwala gwe bayita Nanda weyasera naye nayo yekka muwala ne bamununula tetuyita rescue yes era ne bamuleeta ne bamutwala mu maka kangayita maka naye nga mu luzungu bakiyita shelter ngayo nga weri gaba kyenkana maka kubanga ne facilities ze bawa mingi nnyo neba umwala Nanda ulastera ne bamuteeka mu maka ga ekitongole kino yes ekigendererwa lwaki bamutwala eyo stera ekisooka weyalabika we bamusanga tebamusanga mu mbeera nungi yali alina ebinubule ku feesi era nga alagikira ddala ng'omuntu atraumatize nga tali mu mbeera nungi generally yes kati ekirungi ky'ekitongole kino kiyina facility y'okubudaabuda kikola mu luzungu kye bayita psychosocial support and counseling true naye nga olwanga olinamu n'obulwadde either obuli physically seen oba obuli internal nti balina n'abakugu abasawo abatendeke bakola treatment bw'oba olina n'obulwadde obunene bakola ne referral yes. as their post era byonna ebyo twalaba nga seera ajja kubanga byeta era ne batandika okumuwa obujjanjali nga treatment nga biba edda kwani byabwe era teyali mu mbeera bintu byetaaga okuba nga bamulifaaringa bamujanjabirabo ngapo era ne bamukanselinga ne bamwagala ne bagezaako okumuteerawo embeera nti oba olifica bayinzaga okumukozesa nga ambasada okubanga bayambako okwaidentifyinga abaana bayita mu mbeera ng'ezo yes oba oliawo bakwatagane ne poliisi ekintu ekibi ng'ekyo tukirwanyize yes ekiseera kyatuuka ne balanga kati stera alinga mu mbeera nungi asobola kuba nga asobola kugenda ku poliisi era ne bamuleeta ekibuli awaali omusango we twakugula genesi Brian White omuwala ono bwe yatuuka ekibuli ne bamwanjulira abasirikale baffe ate nga bakugu ate nga batendeke ate nga n'abangi bakyala ddala batendeke nga wenkomeziza yes mukama wange era batendeke nkufuna kakati abakyala baffe bano ne bagezaako okumwaniriza ne bamukwata bulungi oluvannyuma ne banjula ensonga lwaki balina okubanga kale ne bamubuuza akole statement bwe bamuleetera ensonga ze wa Brian White omuwala yatabuka manyi omuntu okuli obuuka yes mukyala n'atabuka nava mu mbeera ate nga mutuufu fe enkola yaffe tosobola kubanga omuntu omuzako statement ngaali mu mbeera ezo kati ku lwa obukugu nabo abasirikale baffe bwe balina ne bagamba bano ab'ekitongole ne bagamba naye ono mukyala kirabika mumutwetedde nga tanaakubeera rede tubadde tubasaba muzi eyo oba mukole counseling emala then awo tulyoke tukole ki tuinteractinge naye omali nkuyisiza wala kubanga njagala kino ekikiveewo bulungi waliwo omuntu okubanga ye ayisawo ensonga ze mulowooza yakola ennyo yes abalala tebakola mpulira taata kakati omuwala era ab'ekitongole ne bakkiriza omuwala ne bamuzaayo kakala omuwala bwe yaddayo eyo enkeera yaalyo yagamba bano ab'ekitongole nti mbawadde ennaku bbiri bwe mutanziza wa maama ngenda kwekola ekintu gwe mwali munoonyesa yenna nyinza okwejja mu bulamu bw'ensi abakazi abakitongole abo nabo ne bibasobera jjukira facilities ze balina baziteekako okuyamba abantu abangi mu uganda ate nga mu butuufu abantu abangi naddala abakazi baze batugulizibwa nga bayita mu mbeera ng'ezo okwate mwatu ekyenyamiza nti poliisi tetulina
facilities ezimala okubanga tusobola okwa accommodating abantu ngaabo bonna kubanga baagala obuyamba abo bangi ate nga nabo tebaagala kulaba mirango era kati ne batukubira ne bagamba omukyala atabuse atuwadde nsalesale wanaku bbiri eiga okumuzayo wanyina oba yokwetta ne tugamba bwe kibanga kituusa awo ffe ng'abasirikale abalina obuvunaanyizibwa bw'okukuuma abantu bulamu bwabwe n'ebintu byabwe akamwana katumukiriza agende wanyina muganda wange omwana twamutwala ewanyina ne tumuwaayo nga ne chairperson LC1 ng'alaba okuina n'abasirikale baffe benaaniise bakalisoliiso mu luzungu babayita basoko bufaananyi obuvidiyo bwona ne bukwatibwa ng'omwana tumuwaayo Stella Nandawula wa maama we naye ne tugamba oba oli awo maama we ayinza okumuwa obuddamu oba kansiye imala waayitawo wiiki emu ne twagala oku finding out from the mother obona omukyala nyinaamuyitana mutemi omukyala oyo ayogerayogera oluzungu naye nga netugezaako okubanga tumutuukirira oba oli awo nga twagala kumanya oba ayina waatuuse kubanga asobola kutusobozesa okwogera ne muwala we kakala kyala yatugamba muwala we Nandawula Stella amugambye bona amugamba nti ebintu ebikwatagana n'ensonga za Brian White maama we abiveemu wangi nti maama we abiveemu kubanga ekisooka kaali kakolyo yali seta y'abantu ab'ebyewaniza ebyabwe okufuna sente nti ate baazifuna nti era nze nzira wa Brian addayo olwo maama ye bwe yatugamba tetumanyi oba yaddeyo ati yaddeyo nti nzira wa Brian era temuddangamu okumpita kumbulira ebintu ebyo nti era ne poliisi gigambye teddamu okumbalira ebiseera nze siba poliisi ate siibaako wadde ekigambo nakimu kyendi bagamba kitebya muganda wange naye ngakatambi katambula nga bakasalaamu nabo bakasheyaringa nga kalakata naye ngaekalakata nga baagala bayambibwe aha ne ne tugamba ojakudda kakati katambi akaaliwo kamale okwetereezamu wano kati nyafandi kulina kati kakati mukatambo omwo mwalimu ekigamba nti abawala bano bakukusiga ndeera omuntu eyabakukusa eyabawandiisa kubanga okukukusa mulimu ingredients mubamu recruitment mubamu deception okulimba mubamu exploitation naye nga ngaomuntu eyabawandiika ye omwami gwe bayita kirabira edi kirabira poliisi twanoonya kirabira netumukwata tumujjako statement ne tumujjako omusaayi gwe an intentional okubanga tuprofayinga kye bayita dna nekukola n'obulombolombo bwonna bwe tusuubira nti bwaliwo busobola kutuwa ebibira naye ku lw'okuba ebyokukola byali bingi nate tesobola kumumalira mu budde kirabira n'aweebwa bondi n'agenda nakati akyalikwetinga akyajja akyajja ne tusigala nga tunoonya abana abaana bano wadde nga gundi ono ye yatugamba Nandawula nga ye yatugamba ntasobola kubanga information kati waliwo n'omuwala omulala bamwita Vivian Mutanda oyo ye twagezako okutuukira abantu be batugamba nti be bazadde be era ne batugamba nti ye nawe yabagamba nti ye tali wiringa okujja ku poliisi nti baba bamwetaaga bagende bamusange ku paliament bazadde be batugamba era ne tukuba n'essimu ku ssimu ya Mutanda eyali emanyiddwa nga waliwo saamu socialite naye ngaerinya ndyerabidde naye agikwata naye nga nga socialite oyo atugamba nti ajja kujja ajja kujja ekiseera kyatuba n'atugira amazima nti tagenda kudda ate mumwesoma ganda bange abanyankole bagamba
Ntamizu gaji rangota nyoga. Nogaruka moto na nye na wantine nikuro. Tamazi kwa mwaga amanti tona haba. Nao gaja mtu after all nange na asangi wangi ranga ambikura. Yes. Kwa wakati ya wanafe, Vivian chengana nituwa anga tumuzi. Nemumu njia kengalu. Nae, tuwa tushare yao, netugama, katugende wa Brian White. Yela Brian White wagenda yo, Brian White netumusanga yo, njamuru wati ngali kuchupa yo musai. Wali uluwe wa mgamba nganti ainachi gasi, oxygen, sima hivi kwa zaviti. Aha, yoro vanyi manevali mjia kwa ni mamutia kukuya mazi. Na yunga kusinzi ya kuhaiki, yari kukeseyi. Mgamba, kastatu ina nafe, fasilite sora kumuja njaba. Yes. Kujia kumutu wana mumbela jarimu. After all, fatetu ina nava sawa wa kugwenyo. Brian White netumu kuata, mhenga kate nawa kumu kuata. Tuwaya zi nyumba ye, vrinsonda ya nyumba ye, yonayo. Yona, kufuwa kuruku kawati. Vrinsonda nga kumu kumu zika. Yes. Ganda wange, era waluwa kumutu wetu wafuna. Wetu suvi lanto uvori yao, kusizi lakumu sangu wetu watu nonyeleza. Yari wale kusola kutuya amba. Okufuna obujuli zinobu kakafu. Okufuna obujuli zinobu kakafu. Yeroo vani mabrani ya kuatibwa, na mjewa nungo msajwa watu ngatalia, mbazi choka wako weakuma angokunwa mbazi nga wetago kufuisa, choka kuna wafuisa, fuisa msai, na hile tukanya ni doktor we pola mpola netumuja kwa statement, ena netumuja uvi etuwa yetu agara. Netumu examininga, even procedure nga kuchari kete akisa, netumu examininga uvani manetumu wa polisi wani. Ngena kuzomweza alimu mwenda, ugomu kaga zira hini. Bili ya bili. Akalamu, Brian White azea reportinga kupondi ukutusa mpaka uwekunoru wa wike wende. Hivya dala? Hivya deshi. Era na kuno mnundu kwa asemba yu. Yari mukambe muko, nagamba reportinga wano polisi mpaka di. Na hivya nga ya gala wengkanya. Yes. Na hivya msirika rapora kumusangu we, na hivya akoso ukuku we, na gamba no. Kesi ya nati huku. Kapati, Brian White kutuma na kumuja kwa statement, kwa mwako, natuma zi kukura kuhuli. Karombo rombo yuko mnakuna. Kate, MCA radio, parliamenti ya Uganda, ngeita mkachi kwa kakangruwani ya debili yogu. Yes. Nekatu hita. Timu ya wa sirikali, nga wako kumandi mwa mkwano kwa mkasa mkasini. Neva kwenye mpali ya meni, neva sinka na kachika hapo. Neva wako kajojejuwe guzo, kanana akatano. Kutabuza, era polisi neva bidamu. Yes. Ngojeo eguzo vivabuza polisi. Polisi ateya totola, okusomozi wakwe vaina. Muka wefuo kubanga wabu senso ngeni. Yad Brian White. Nsonga yomu sangu. Na ya atera, Mr. Kasinge, nasomesa ba memba ba parliament era nchogera nga ntikatiriza yabasomesa. Kese no kitegeeza ki na kujugusa obulungi olina okukola ki. Era mu bibuli yabagamba nti kese no okuvaayo obulungi. Tulina okubanga tulina statement ya victims. Era n'okubanga bali medical examining. Naba saba mutuma omurungu nagamba kakuti muziba bala ganti mikwano jamu. Naenga amateka bwega tubigagira obanga tebasobola kujja ekibuli oba ku polisi yonna. Tubasaba mumutekeko abasirikale bamaba ku parliament wa oba mukozese abantu nga si basirikale waliwo be tuyita probational officers nga babeera mu all the 5 divisions of Kampala. Nga naba mu babera ku Ministry of Labor, Gender and Social Development. Yes. Muyite mwabo abakugu ba probation officers. Bana abaana ba interacting nabo babajeko statement. Ngoli yao babe examining then the results ba sharing ne police. Enyezo musango gwabo gweri mu kunonyereza. Yes. Kakala ama basajja bakamba bafa bame ba parliament abakachika.
ba suviza Uganda police mtu munaku nya baja kwa bafunye vivi ya na mutanda stela na andaula wale mmoja mwale omulala yali Germany simanyi mbe naye ba mu defile yes na maulira ko defile ne kakalamu njagala nkusomesa kino mbufunde evera proven by evera proven by penetration and age and age kakumbona oyagala testing proving penetration you know Eka tumwala baba katala vika. Nganoli alijamani. It's okay. Umwala baba katala vika. Nganoma alijamani. Aha, ochiraba. You have a name. Umwala alijamani. Tosobola kubanga mutufu kese yo. Gusabulungi. Ufunye kwenka nyo mutufu. Aha, wakati olinga kufaringa defilement chokanga ngomwala nga nne miaka 18 olinga kufaringa defilement nga tiwale penetration ngomwala okesi jiwali preference ye indecent assault bine bintu bili scientific amateka mu Uganda gari logical methodical and chronological tewali shortcut. Tebali ya watia no. Parliament ne ya mokubanga ngenda ku operating na fe. Up tomorrow. Evacuate ranga bawala bano. Obabula twala bya reports na. Ngezinga bagamba mukwate. Kakati. Twala banga bibiye bityo. Nafe ne tuza bakama bafe aba Office of Director of Public Prosecution. Tubagamba kana. Tuse tuli nonya kumusango huyu. Wawa na mtu tuse. Wawa information getrina. Tukulikwe. Musi wa okujiva waitinga. Murare uwa esuwa kufaza Brian. Mkoti tumunane kusinzi ya information getrina. Mkugu wawe atenga waita mbateka. Bakirambika bulungi ne bagamba poliisi mwebale nnyo mukoze butaweera omulimu gwe mukuzemu gwa tendo nnyo naye ate bwe kibanga tugenda mu mateeka nga waliwo ekintu kye bayita standard of proof standard of proof naye standard of proof mu Uganda mu criminal prosecution bagiyita beyond reasonable doubt ndo ina okuleta obujulizi obwenkunadde nga tebuwakanyizibwa nga tewali kyowakanya kuwadde ekitono ate oba amateeka gagamba wewe awe akatono awebasalaitis the benefit of their choosing kati omuwozi wa gavumenti n'atugamba bwe tuba nga twagala okuvunga omusango guno gunge nnyo mbegayita abasirikale mukozese okugubwamu bwonna mulabe ng'abaana bawala mubafuna ngazeko statement ngeegizaminiinge ebyo tubigeraganyise n'obujulizi bwe mulina then omusajja ono tulyoke tumukyalire ekkooti n'essaawa ya kaakati tukoze butaweera baana bawala tetubafunye wabula okusomooza kwe tulina nti amateeka waliwo eteeka baliita The Prevention of Trafficking in Persons Act 2009. The regulations kuriko ne guidelines bazita National Referral Guidelines for Management of Victims of Trafficking in Persons. Ntugwa ate gatangira okubanga tunoonya ba victims mu buwazi. Olina okubasendasenda obasomese obalage lwaki bali relevant in this case so sikubanga banoonya mu buwazi. True. Era njagala kukusaba muganda wange bwe tubanga kubanga guno omusango gw'okuyinza okuba gwakubibwa ate nga waliwo abaana abalala bali eyo ndowooza bayita mu mbeera y'emu njagala okozesa obuvunanzibwa bwo otusabire bano abawala balie bakukolekinge naffe ffe tweyama okubanga tubawa bwenkana n'obwenkanya kubanga bugenda eri abannayuganda bonna era tusaba nti bajje bakusettinge precedence
balagen tewali muntu atakwatibwako. Yes. Ntate polisi n'ebitongole ebirala bya gavumenti ne parliament kw'otadde byensimbu okubanga birwanisa ebikolwa bino bye tuyita vicious dehumanizing crimes. Kati bano abaana bajje oba oliawo in future kijja kuyamba abaana abalala. Naye ng'era kye tutegeera from experience abantu abagwa mu tulubo ebyo eiza abamu babagulirira naddala bano abakozi b'emisango n'amugulirira sometimes n'amuintimidatinga in some other jurisdictions bababuza nawo abamu babatanga okubatta obutaddamu bawuliza cause mu kaseera kano abaana abo bonabonna mubanoonya tewali amanyiko gyali tetubanoonya kubanga eteeka tetukkiriza kubanoonya wabula tubasaba busabi bajje. Okay. Awano mfunye bulungi ekifaananyi afande bulungi nnyo. Please nkwegayiridde polisi yakumugwayo neera ne parliament tugyebaza nnyo. Naye next time bwebanga ekoze obweyamu bambe efube nnyo okubanga ebituukiriza. Kituufu. Tugyebaza nnyo era ne ripooti endala eziri pending ezisharing tuli omanyi njagala kusembyayo kano. Bw'ogenda mu Bayibuli mu kitabo kya Maliko chapter 9 yesula ya mwenda olunyiriri olunyiriri lwa 38 okutuusa kw abiri mwana anamugumu. Jesus waliwo yalayigiriza eyo kati abatume be ne balaba omuntu omu yali agoba mizimu diamonds kyokka nga yali si part of them. Okay. Kati omutume Apostle John yagenda eri mukama waffe Yesu namugamba master waliwo omuntu gwe ndabye eyo agoba mizimu naye ate nga akozesa linnya lyo ate nga si omu muffe. Yesu namugamba oyo ate akola birungi bw'abanga byakola tebitataganya mirimu gyaffe ate nga tatuweekera tabayeekera era oyo naye ali omu muffe that whoever is not against us is for us. Pakalaba mukyemanyi puroguraamu gy'ogenda okukola teweekera polisi wabula obwenkanya kituufu. Paliyamenti omulimu gwe yakoze gwa makula era bayinza okuba nga naye bakikoze nga era baagala bwenkanya eri abannayuganda so si kubanga batukubamu ebituli era sigamba nti tebatwagaliza oba tebatwagala. So tubalabira ddala ng'abantu abatuyamba era tubaaniriza tubeeyama okuba nga tukolagana nammwe abamawulire okulaba nga tuteekako embeera enaaleetera abannayuganda okweyagalira mu nsi yaabwe. Neyanza nyafandi leba nyewe ndo wandike katinta ale karakalamu. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.